Kakati Apollo akayana asigale nono omugaga agenze nuli tunulira naye kiki ekyasiza Emma ola agenda naye atunula nnyo bano webakutte tugenda maaso bintu bintu byakunonyesa muntu jukira n'essimu agirina naye kati ebintu by'okunoonya ngu byukijwe tuziwaali tulina wadde ekitubeesabeesa ate ng'oli awo nsobola okkuba ensabeesa naye nomba ensabeesa kati gwe tuwulira ebbugumu era ebbugumu libaawo kubanga era olina okukuumira ebbugumu ogenda okweregereza yakwata omuwala amutugirawo kakanda kusiita naye tebakalabe nini ali eri ansiriwalirako mbutunoonya Emma oli ku mukazi wange owoza gwe munoonya naye kati ono mukazi wattu nebaleeta eno tukaaba tukaaba kubanga simpo yeyabadde naani simpo yeyabadde ne Emma tukaaba uyu simpo simpo sagala kumanyira nempaleta okudigida enkoko yange mugiridde wedde omwenge munywa te omukazi mwagala muntu alako obadde ekimuleetedde bino samusoni yadidde layira kati ku simpo yakuluma omuntu wannema okuyola enfirimu egenda maaso simpa atabukidde banne ssebo atabukidde banne kyobola abakazi abasinga balinayo amannya ndibasa ndibalwanya naye waliwo omusajja alina erinnya eri aba afaanana ati nga bakwata sajja kyalina amaanyi be ngomi emu n'ozirika nga bakwata bano batwale mu ddwaliro nakambye tuli najera era nga tuli ku movie premiere emanyikiddwa nga Dawa Island wamu ne Mugisha Record TV tugenda maaso biwobe byokka byebiriwo kati ambulensi eri ato nno naye eba yakwegendereza mpulire bagamba eryato likapusayize nze samasooti y'eryato litunula bulu bulaaka ogeda onange mpawanu gasi omugagga anoonya netiwaka gwe yasookeraku amugjewo saagala saagala mwagala nnyo okuleeza obwereero ŋŋamba netiwaka ontwala mu kasaka netiwaka ogiyita luwombo nti bagitaddemu kyabadde kikati kati ogenda okwenegereza nzirira wano gwe tonyiziira ojja kuzirika ate birewola tusirwalirako bali tebadda saagala munkuleko weyasirika todamunyiziriraawo ulira kaiso ndi mukasikirize nyabo nze ndi mukasikirize gwe todamutuka biro oba owulire oyagala nnyo okulya wewe ebbeere osirika tolina mabeere egenda maaso kakali simpo jukira ono yamugambye mbu simanyi mwana netiwaka ebuze n'olinaabula nayo oli emaaliwo ate ekitengedde alaika atuduseeko obudusi jukira ono yowa obunyama ate omuwala oli egenda maaso ng'ate simpo takomyewo simpo yaddaba muleze
abadechi mwagenze nona buyambi ate bakomyo nga bebeta ko buyambi tukamaliwa wanyiziza nyizo ka bacha kana bacha kigena maso uri ata mumuri mubi ema bwa dusene sim toto le ruimba denesi aba kiti emuntu ema muntu muziki atia hapo la tugambi tamlie mulai ndizo kuchuka nga ema ya mubade basilikale mabatamlie mulai magenze naye network ka mulai gumanye cha dusene sim ti denesi to yaka cheche tu to yaka muziki de cheche tu yo gera ni skia ema ya ko dikizi ate chimanye ichi cheche no cha koze ya tikoze ya adwa ngazo kubika ni sim to ali kama akale wa dente sa wechi wa mima agenda kwepo miao ko sim ya kogera cha mazima muya ikagade chitali cha mazima chechiriwa abisimu bashangugambi ndeji kitwa tukula mbobagende banonye emba bamujeke simu yingira ku bwe bana abate bafunye emba tebayinza funa simu era ne makadde bawe obaba yinzo bayamba tebajja kumanya we bali bino ne siganda yogenda inzo inasemba ogenda mchalo nali ntomedwe enjiri sangala bawa Umuli, chemusa zewo Wetuwa tumunonya tumunonye nawe Waka tutabukira tutabukira Siku mtenti na ategi Wegele zanga nyomu mtu mpi mamunga tawe la chilo zimada Aba muzimu Wato mabuse musambo ya ujudu mabuse Nadi fude Musambo kufete nadi fude Kujika na unakuluwayo Kadimapu nga zivayo Tukenda kwe ya uramu Akazinga kanu situmanyi bugazi bwako. Nete tuinza fina kutambula. Nga tuli mu kibinja kimu. Kuba buli muntu. Ono bwakwata saidi eyeno. Ne tuba nga tuzingiza lumu. Ema tuba tumufuna. Wano wetuli. Tugende nga twetulola. Nze bye bitu sibyagala. Ninda tambula.